Webale kubanga mkwano ochali nange tuchagenda dala maso n'ensonga za Waswa wamu ne kojawe twagala kumanya ekyapa kya Waswa kiri ruddawa mulanzi weziba wekibaje ekiri lwaki tebakituwa tukijjayo oba nedda Kojja nsabinze mu 7 myaka giwera 5 sirabanga sach hakati no mama Kojja office ekyali nzigule. Kojja information ye tufu ya bilinazo. Sinza jayo get them. Ye tufa kula. Ya chimai. Nedda kazi. Bantu ye kojja chanyi gidem da kati. Daba nyo. Mutabano. Nedde echonze sayagala yomba na kojja. Era nakube simu amasimu gonna genkubye siyonde. No singa kojja tubulira ekyo kolo najja kudda akikole. Nyabo. Unulira. Yesebo. Ono mwana wa mwanyinazi. Eh? Kwenzira. Yesebo. Chine unyisiza. Omuntu gwesigama nganti ekyapa sikiri iyo tebakikola ko. Okujja okugamba nti akusitudde n'okusitula. Mbwa mubuza abuza wuno simuwayiriza. Kojja wange abuza abuza kwange. Sente zange bwaba yazirya mbuulire. Siyinza kukulira ku sente zo. Okiwulira taata? Nyabo? Ono mwana? Ennusu ye n'embweti sigiryangako era sirigirya. Sirigirya bwentyo bwenjogera. Naye omwana ono ndowooza ye. Yantutemu oba bankuba bifaananyi babikube sifuddeyo siri mubi akojja kasoli kumulamwa nze nalabye edenso siri mubi kyembadde ndowooza tugende tujja kunoonya olunaku lwonna nga bwaluwaddeyo tunoonya bwali ekyapa ky'omwana leero kojja nti ofiisi tuyinza okusanga nga nze ne bwene bansigala ababikolako mmanyi gye babeera tujja kubatuukirira mu maka balabe omwana naye kyankoze Kojja mu byalo si wala nnyo tu. Ah, mwali mu kibuga w'obulenzi. Gye tuva oba wali mu mukanda. Nze ne bwe najja nga ntambula nja kutambula. Nja kujja nga ntambula. Kojja n'omupakira nadda. Ekyo kyabadde Naye njagala ombuulire. Transfer forms kojja z'agamba wazisayinize. Ebintu bwe bitabeeyo. Wazisayinize kojja agamba mwabadde mwenna n'osayininga. Zijja kwongera kwongera. Ebbanga ddene naye wamaze n'ozisayininga. Kinjagala okusayininga. Mutation form. Mutation form yandibaddewo nga tewali ttaka. Mutation form ebaunga tewalitaka. Bana. Bakito bonna bansaye soogera nabo. Bano soogera nabo. Bulijjo nkubira essimu waliwo omulo wali gwe nali nkusirika. Essimu ngamba ncya, ngamba luli, ngamba luli. Nze mbikolako.
uluze bi echapo luchigira bo kitenga bachikuwa kubanga oli mukozi tuline bi apa abantu bali mbulaya baba patient until they get their titles nahi bubu Anti agambe kayambale atutwale onave wanonga afunye obukaka kubwe kyapache. Oluvanyuma lwa byonna yakiriza nayambala netwolekera kugombolola twagala tuke kugombolola tulabe lwaki ekyapa kya waswa kiremeddeyo okugombola ewa Lands Office eyeruweru. Twagala kumanya lwaki ekyapa kya waswa kiremeddeyo. Yali ku program Tasa Makago tuli wano ku kyalo kiyita Nsenge mu district ye Luweero tuze okutaasa ekyapa kya mwana mulenzi Waswa Hassan. Waswa ono akola nnyo akolera bweru wa Uganda. We yapakasawo ssente ze ne ziwera n'ajja wano n'agula ekazi z'ettaka mukaaga n'addayo n'apakasa n'aweereza kojjaawe ssente amusabeyingira ettaka afune ekyapa. Naye abangiza ekyapa na guno guliko ekyapa tannaba kukifuna. Kaakati yeebuuza kojja ekyapa kiri mu pipeline ssente zeevera ayagala tumuyambeko wano program Tasa Makago tumwe ku magezi oba tulabe ngeki gye tuyinza omuyambamu okogaana kojjaawe afune ekyapa kye kubanga bambi yakitakabanira. Oluvanyuma lwa byonna yakiriza nayambala netwolekera kugombolola twagala tuke kugombolola tulabe lwaki ekyapa kya waswa kiremeddeyo okugombola ewa Lands Office eyeruweru twagala kumanya lwaki ekyapa kya waswa kiremeddeyo wetegereza Chongambe ansa jongambe ojingambe miezi. Ekyapa wali wakifunira munnaku mmeka. Ekyapa sikifa kuwabula mpa feedback jompa. Feedback ya chikati. Written over. Feedback njikuwa ngeri mu document over. Sebo kanda bo banadda. Tuli babubi. Nze ekyo twesigira kwa. Kubanga bino ebintu nange mbitegeera. Tuli babubi. Temujja befulumya. Tubera liikirira. Temujja befulumya. Zai tujja bi. Omusajja omukulu afaanana nga nze akoze emyaka n'emyaka mu gavumenti nga banfulumya mu bintu ebitaliiko mutwe n'amagulu. Omwana wuno. Kale mukama ye yamuwa. Je simwe gana nga yebwanne ganyi ku lwese. Sinaba kwegana sigambi sente nze njagala kumanya ki. Kojete chikola makulu okujoyomba nawo. Okujja ko kunyaneka munsi yonna. Bano sinsi bano bantu ngafe. Naye gwe mukunda batondooza amunti ntegeere bikiriwo kati. Nkumanya otegeere nsinga buli kimu. Dweri okayana lwa kaitu. Nati nebuuza omuntu eyasaveyinga ettaka eririraanye.
alemu atyo kulaba obuyinjo obwetwa surveyinga mu buyinjo sa siguli konze chenja galo manya jechiri then tulaba obodi asobolo yingira mutake litali kubanga banyumiza ate ogera kuto chitegera wandi mpado mu kisanza ategera ne nkubulira ekigenda maso ye mazima nati genali njagalo nyumiza kubanga kuwe nga ntambula bwenti nga nokufa mfa ndi kudagala lya pressure kyandi badde kirungi kufira ko mu moto kwa munonjizi kojana ne da kojja temwe badde ne jja ne kojja ko okubiri no signing up transfer forms transfer na zisaba miezi mu December naye wazisigninga ebe chutonna chiddamu obweddankibuuza did you sign papulanze transfer ya zisaba zinasaba zinasigninga oluvanyuma lwo kusigninga ne nta sente kojja na ngamba bagenda na ta milioni 2 kojja na ngamba bagenda kusurveyinga buli kimu bagenda kikola na ngamba chapa chifulumye yali amanja yo milioni 1 ne kitundu era na flyinga mu January ne mu epo epo na ngamba chapa chifulumye ye chifulumye naye bachatu banja yo sente ne kwa ta milioni 1 ne kitundu ne njimu wa kojja ya kubulira byo nebizimwe byali kuchaba kirecho wagulako bye bamaze okutipulako ne baluka bafulumye chapa kyomukulu oyo ikoja bibitu kebe byembera njakalo nyinyo naenza ungamba ncha luli luli na flying okuva mu singa ekintu te ekichenzi zo kunona chapa era ne isima na munyonyola ngenda flying US ne mikwano jangi baneta ze chapa ndage account yange yaliko sente zitamala ne bangamba togenda gira era na canceling okuflyinga that destination nga air ticket injirina nga buli kimu kirina ne bangana isiba ne mubudira mbadde njagala kuflyinga mu US okyolya ekyapa kyo bamaze kise mitendera kiwedde okyolya ne mwana wa kwaje chapanse yo jingambi ate anse yo jingambi miezi mukaka kale nsasira ina ne isima sicha yogera na ye yanchawa kito sicha yogera lolu kubesi mukaka anti wajja tugenda ku office na ye na amanye kitufu na kubulia kitambudi angamba kojete wayogera na ye Kati nzombonya abonya kulwa kolye ya ko. Sina che kubonya abonya fefe mbi responsibility edi wakati wangi nawe. Yisima nechito tebali na role to play in this situation. Era ngombe ngende ku office mbuzo mwami mugoya. Mwami mugoya wa dembo kungamba tamanyi. Nange simulaba. Ati fana nyibya bina. Mutufu okungamba kubanga simukwasanga ko wa de single coin. Ensonga zino bwezikyayimiridde tugenda kubanga tuwumulamu katono nnyo tovaawo.